abeeyo abaami n'abakyala abavubuka n'abatennyo gano ge mawulire gaffe ku ngoma nga gakusomerwa ladies like tuula kalira wuliriza nyumirwa amawulire lindako topapa ekyo si kisandiiko akacupa kasobola okukozesebwa nga bulooka ekiki kyogamba kano kandiba akabadi kituufu eno yemu ku nkola y'okukuuma obutonde giyite eco-friendly ng'era eno enkola ekutaasa ku pulasitiika abadde atufuukidde ekyambika ewamu ne namungi w'omuntu w'okugulu ew'okusula naye ani ali emabega w'ono tekinologiya bano be ba social innovation academy bano bazimba amayumba nga bakozesa macupa ng'era bano bamanyi okutoba kano akakodyo baakajja ku mukubi wa pulaani z'amayumba omujamani ngono ye yayiye enkola ya ecotech nga muno macupa ge bakozesa mu kifo kya bulooka okuzimba amayumba kabuyonja ne tanka z'amazzi ono tekinologiya yagezesebwa mu south america nigeria uganda ne india yatuuka dda mu kusooka nali ndowooza kino kya kiralu naye n'enkola ya buyiiya oba onywa mirindo ba fanta era kisigala kikola jjukira nti kyoyita ekisaaniiko kyandiba eky'obugagga ky'omulala era ebisaaniiko byandifuuka ennyumba y'omulala mu dda oba tokikkiriza naawe kigezeeko waakiri osibeko ekiro kimu mu nnyumba yazimbibwa mu macupa owaaye ag'amabanda gaaki munnange gano amabanda gakukolako gafuuka eggaali kiki ate ekyo nga kiyitirivu waliwo bano abavubuka bannayuganda beekozeemu omulimu bano mu mabanda gano bakolamu fuleemu ze baweereza e bulaaya ekintu ekibakoledde kavu mu 2011 omutendesi omumerika yatendeka Nuruddin Kasoma ku Entrepreneurship Institute of Technology mu Lubala era kati Kasoma alina kampuni ye eyitibwa Bugaali ekitegeeza eggaali y'amabanda wano omugaso gw'amabanda tegunnalabwa nnyo ng'era Kasoma bangi amabanda tebagamusasuza ekintu ekimukolera eno bizinesi ey'abaami abataano etambula kubeera amabanda ganyirira okusinga ku byuma ebibowa woba obadde tomanyi kiki ekigumya gano amabanda munnange lubugo lwe bagattako ku fuleemu okugigumya abakola ku by'okunoonyereza okuva e Bulaaya bagamba nti neaba uzito wa pawundi 17 eno eggaali ekusobola tejja kukutomeza obuzibu bwe bafunye buli nti okukola fuleemu kitwala ennaku 20 okuggwa ekirinnya mu katale kaabwe mu mawanga agakulaakulanye naye ekyo tekikweraliikiriza nga n'amaggaali agakolebwa mu mabanda ge galiko mu nsi yonna ng'era nawe onaatera okugalaba sigadde nze MC Loy nga mbaweereza ku Newsbeat. Like mu butobo wazannyako ku mizannyo egyaffe gya wano ku butaka omwesoludde ne matatu ebyo nabizannya kino emizannyo gyaffe gyandisaanabo bwe tutagizza mu nkola ya digito nga bwe guli e Bulaaya ekibiina ky'abateesiteesi ba puroguramu baalaba nga kino kyetaagisa bwe batyo ne beeyunga mu luvuganya lwa Android olw'obuyiiya newankubadde omuzannyo gwalimu obwezigoolo baalaga obumalirivu nti basobola newankubadde tebaawangula kyabongera obuvumu ku miramu emijja bwe batyo ne batandikawo okukola studios okuyambako mu kukuuma obuwangwa mu kifo ky'okuleka emizannyo gino okusaanawo olw'enkulaakulana bano bayambye ebyobuwangwa okusigalawo nga bakozesa tekinologiya oluvannyuma lw'okuyunga emizannyo okuva mu Uganda ne Kenya ku nkola ya digito bagasseeko n'emizannyo emirala okuva mu New Zealand ne Ghana zize the zebra guyita entulege zizi nagwo kweguli kogatta ne guno oguzannyibwa gwe bayita feeza nga ogyeko bakagitandika nga Jasper Onono ne Daniel Okolani eno kampuni ya app n'emizannyo erina abakozi 8 bano batera okusisinkana obuzibu mu bye bakola ng'obuzito bwa ssente ewamu n'okuba nti abamu basasulira ku mobile money bano balemeddeko mu lugendo luno ng'era bagumiikiriza ku luno olugendo olubatuusa ku ttu nsigadde nze Rif HD nga mbaweereza ku Newsbeat. Mama, eno dole gitwale sikyajagala mbadde ndowooza ye dole gy'osinga okwagala wentuna mu ndabirwamu eno tenfaanana ndi Mufirika ate yo nzungu maama kati mpulira njagala dole enfaanana wabula leero ate oli munnamukisa waliwo dole empya mu kibuga eno dole enfirika nnungi ate kufaanana top ento ziri ku katale eno dole wonaagiraba nkimanyi ojja kugyagala mulema ngoma okuva mu South Africa ye yagiyiyiza era muwala we yamusikiriza okugiyiiya yazuula nti budole obuddugavu tebutera kulabika bw'atyo n'ayiyiza abaana bafirika dole enfirika wow zirina olususu enviiri amaaso n'effira ng'eyange eno ye dole buli mwana omufirika gy'asaana ng'era engoye n'embira ziraga ebyobuwangwa by'amawanga 8 okuva mu Bazulu Soso Songa ne Sosa olowooza banakolayo emunga ya Uganda kituufu bano bagenda kugatteko n'amawanga amalala okuva mu Afirika olwo abaana b'Afirika basobole okwenyumiriza bulungi bwabwe eno dole ya top ento ejja kuyamba bangi okwekkiririzaamu ekyo kirungi naye entombe ento kitegeeza ki muzulu kitegeeza omuwala omulungi nga ggwe oba eno dole ogyagala nja kugikugulira weebale maama naye omanye ekisinga mu kifo ky'okugula dole mu ngulu ya 2 ago ge gabadde amawulire gaffe ku ngoma n'olulala tuula owuliriza amawulire amalala agookya
nyiga dance ladies like gano ge mawulire ku ngoma wulira amawulire tuula kalira wuliriza goberera okuva ku studio paka ku street ge mawulire goberera engoma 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 yes goberera engoma